Zabbuli ey'ensanvu mu omwenda. Ayi Katonda, amawanga gazze mu busika bwo, boonoonye yeekaalu y'entukuvu, basudde Yerusaalemi entuumo n'entuumo. Emibiri gy'abatukuvu bo eri ensolo z'oku nsi. Omusaayi gwabwe bagufuse ng'amazzi okwetooloola Yerusaalemi, ne wataba muntu wa kubaziika. Tufuuse ekivume eri baliraanwa baffe, okuduulirwa n'okusekererwa eri abo abatwetoolodde. Ayi Mukama, olituusawo okusunguwala emirembe gyonna. Obujja bwo bunaabuubuukanga ng'omuliro. Fuka obusungu bwo ku mawanga agatakumanyi ne ku bwakabaka obutakoowoola linnya lyo. Kubanga balidde Yakobo ne bazisa ekifo kye. Tojjukira gye tuli obutali butuukirivu bwa bajjajjaffe. Okusaasira kwo okulungi kwanguwa okutukulemberanga, kubanga tujeezebwa nnyo. Otuyambe, Ayi Katonda ow'obulokozi bwaffe, olw'ekitiibwa ky'erinnya lyo, era otuwonye onaalize eddala ebibi byaffe olw'erinnya lyo. Ab'amawanga ekiriba kiboogeza kiki nti, Katonda waabwe ali ludda wa? Eggwanga ly'omusaayi gw'abaddu bo oguyiika limanyibwe mu b'amawanga mu maaso gaffe. Okusinda kw'omusibe kujje mu maaso go, ng'obuyinza bwo bwe buli obungi, owonye abo abateekerwawo okufa. Era owalane baliraanwa baffe emirundi 7 mu kifuba kyabwe, ekivume kye baakuvuma ggwe, Ayi Mukama. Naffe abantu bo era endiga ez'ettale lyo tunaakwebazanga ennaku zonna, tunaayolesanga ettendo lyo okutuusa emirembe gyonna.